Oli ku Bokati TV. Lero, encha neruli. Bokati TV. Okay, butele voli ku Bokati TV. Nkwaniriza nnyo mnange gwe mpozi ajitumbudde kali mu kujira ba. Subscribing eddale kayo comment. Tugamba lunako lwalero ate tuzze n'amawulire mpozi ate agenja ulo. Wabaddewo ebijja bitambula nga bumanyi abaana tebatuuliddeawo jukira omwezi guno nga gutandika oba weeks bbiri eziyise mwana muwala Juliana Kanyomozi yakubawo omwana mulenzi yakubawo ezzadde eri omwana omulenzi bwatyo tubadde tukyali mu ssanyu nga tusanyuka tukola tutya bangi babadde batandise okwebuuza tata w'omwana y'ani kati nga bamanyi abaana bo tebatudde kye bakoze nga bo nga basalawo bawaayirize Jeno Muhoozi. Era kye bakoze nga bateekayo ekiwandiiko ku peji eri feeke. Nga balaga nti oba Juliana Kanyomozi yalinga awandiise. Kye bagezaako kugamba nti Jeno Muhoozi alinga nti ye taata w'omwana ate yamwegaanye. Alinga asaba DNA alyoke akkirize omwana. Kati ekiwandiiko kye bataddeyo ku feeke peji ezi zaabwe nga kigamba nti ssebo omukulu nga kigamba omunywanyi Muhoozi mu basajja bonna. Ekyo mbadde sikisuubira kubeera nga kiva mu ggwe. Njya kibavuunulira kuba kigambo kya Luzungu abamu tebategeera Luzungu. Ebyo mbadde sibisuubira kuva mu musajja alinga ggwe. Ekintu ekyasinze okuluma maama yenna ng'azadde omwana ne bwe yandibadde nga yandibadde kale oba ajaguza nti bannaye nzadde omwana. Naye ate kisinga okuluma kwe kubeera nti amala okuzaala omwana ate kitaawe n'amwegaana. Mu kifo kya kitaawe okubeera nti yandibadde ajaguza bujaguza nti owaye tuzadde eddenzi, tuzadde ekyana ekiwala, sukaali. Naye ate bw'ova n'ogamba nti weeganye omwana wange muweetaaga DNA mba sikutegeera. Owoomukwano Jeno Muhoozi na saddaaka buli kimu ekyange n'okubeera nti nasuulawo kalya yange eya music olw'ensonga nti wankaka ngisuulewo because tewali wali tofiiringa seefu okusinziira ne ku bya security ebiba n'ebyokwerinda byo okusinziira n'ebyokwerinda byo wali olaba nti olinga atali seefu. Bwati wano n'amaliriza nga agamba nti oluvannyuma lw'okubeera nga nalekawo music yo nkugamba walinga tekikusanyusa kinneewunyisiza nnyo okubeera nti ate osalawo okubeera nga osuulawo omwana oba osuula obuvunaanyizibwa. Omusajja yenna ow'obuvunaanyizibwa tadduka baana be omwana wamuzaala mulabirire. Naye okusinziira wano tugenze ku peeji ya Juliana ekintu ekyo akikutte n'akiteeka ku peeji ye n'akiwandikamu ekigambo fake. So nze nkuwadde biki ebiriwo tobitwala ng'ebituufu kubanga Juliana abyegaanye. There are allegations. Juliana abyegaanye. Kati tulinda osanga ne mukulu Jeno Muhoozi naye anaavaayo ku peeji ye n'abyegaana. Ekyo nekiga naye nga ye nga ye maama w'omwana yeegaanye Jeno Muhoozi si ye taata omutuufu. Ebyo ebibadde bitambula ku social media. Tova ku Bokati TV nze Sula Ssenyonga atweyama okubeera mpozi nga tukuwa buli kimu kyolina okubeera mpozi nga te omanyi olunaku nga luno olwaleero buli lunaku. Oli ku Bokati TV. Leero, enkya, neruli. Bokati TV.